We say gala. Where shall I so dash man them there, no? So we say gala, we say gala. Everybody say no man no cry. No man no cry. Yeah. I remember when we used to sing ta-dang in the government of treasure. They must sing on the people. All the good things we have in the government of treasure. No man no cry. People submit. Come no. Fune wano kusati jemba nyamba abantu banga nokola video nga siri mu sati naye. Eshawunya ne ommo. No man no cry. Shabarabaraba. Submit. Your people, and I'm telling this. A truth, a reality, me fling. Boboto yagala kuulia bye kugamba genda. The one your name, Peng Brown White Foundation. Adapt me daddy. Brian White me daddy. Royalty and this, me say. This. Radical, itamun no. Truth guys system, no. I hear me daddy, no. Royalty this. Foundation of the man. Alright, people. Tukende kumacha. Netubutikiwa. Share this video, people. Netubutikiwa chebayita. Echekango. Choizo kuite echekango. Muchutika ye. Mubi. Bamusanze is being charged by vandalism. Over trespassing. Mbagezi nakola vandalism. Muzimanyi vandalism. Bamusanza kutetale motoka. And all these things. Nofa on blood clad pussy walls. Nemo jambo mo challenge ngamba it's a video shoot. Zemanya mazima. Why not can tell a video shoot? And the person who is stealing. You the guys say but let's blame this thing first. You know so can blame me guy bantu bechikachi. Mugamba we. Tata we. Mukuru we Samson. Samsoni. Go mo kubalete dekituka yo kubera that kind of level. That kind of level. Cutica Yasimatu serving to be in your internet. Cutica has survived, he has seen so many things. Way. That's why I want to big up this general. One of the most blood-clot talented artists in the history of Uganda. Big up Cutica anywhere you're there, brother. Me have to talk to my boss. I know. So I'm at the boss one and Zemutega, boss one because I'll talk to Brian White. He's gonna make your life much more better. That I can guarantee you. In just 2 days, I'll talk to my boss. Akusembeze. You're gonna change. You're gonna change, brother. Pastor Yakuko the Sokutunda show ye.
Pastor Kayanja bana kwesa Cutie Kaya, so many musicians where these people never yakode so now towels but bagira bugizi but bayu zunga buzunzi kapela and all these people baba them basumba to our testimonies where's kapeli last time na uli asimanya mononya sense people let us first ban these fake evangelists tujja kuterera baba lila pastor bamugamba Cutie Kaya yafuna obulwadde bambi bwesiga kubeera nga njogerako obuntu obuluma abantu abadda ali mu mbeera olusimbi yakabikibwako emidesi Cutie Kaya yaliwo nabe bamuyita nga bagenda mugolola kaba banyafudde oyo omusajja ayise mu bintu bingi nnyo respect general enfunda sanga bamanyafudde is still alive respect general ono fight still sawa zino oli mu mbeera nti bakolooza oli mubbi but you're not a thief that I know you're not a thief toli mubbi Cutie Kaya you're a nice man you're not a thief embeera gy'oyitamu ne pastor bye yakugamba nti tobikola Yesu ajja kukuwonya ekintu ekyo kikyamuganda nze nfiriddwa abantu bange abooluganda abasinga baladde kawuka ka siriimu basenga bataata bajjajja bona tuyina I know these things them. If any bloody clatty pastor can come and tell you live RVS Jesus will heal you, just know you're a gone case. Just know you're a gone case. And the Cutie Kaya omuntu amanyi Cutie Kaya na sawa zino jali please mumpe links. This man's life will change. This man still has talent. This man's life will change. I'll talk to my boss. His life will change. Nchidam. Kuba hibi tuwane na boku podium, I can guarantee you, when talk about music, lyrics, voice and melody and everything up. Cutie Kaya watula ku foundation wali. As Cutie Kaya, one way is sitting and is a nizo kugobonga abayimbi 16 badde ku podium because all of these are rubbish people. No artist, no work. Bwembera promoter. Neteka mu Cutie Kaya sente. Mbanta dem muyibo kusingo teka mba big guy. I'm not telling you no. I'll talk to my boss. I'll talk to my boss. This man needs help. Ba ko desa mukoze so abasumba ba 1 million isatu. Baba zo suti yawo akubye dobozi lya mu church 77 dogs zimu za 77 dogs zilida. Why 77 dogs? Esinga saduka ali wano wange. Esinga 77 dogs zilida wano wange kambala ke. Temuloza mbalimba. Muloza mbalimba. Usigino kubalimba. 77 dogs esinga sadukira wagundi. Zadukira wange. Bema muloza mbalimba. I talk with evidence. Say I talk with evidence. That's why I'm a spokesman. You hear that? Brown white foundation to the fullest. Brown white foundation to the fullest. No. Eh? Where are the 77 dogs? That look at that one. You know Simba. You know Simba. Yaduka. Ya ireza mwa muzamukanja kachasigaza yo bili. So that's looking at one in the gas. This is why I'm having all this viewership. Kuba ndigaza zonazo yafuna nga zadukira wa Simba. You know Max. Nezo zadukira uwe. Togo zambu simani all this minutes you have this if you are. No, ndigaza those dogs zonazo maita ngeza kanja zadukira wange kuba nze ndina amazima. Max yini. Uli. When I talk about so many things. Eh? And the fox zamuduka ko zona 77 dogs zamuduka ko sajja wapenge tachali na dogo zona woza mzai pastor muwe chitibo tachali ndi mbwazo na zadda wange 77 dogs zizi nukutimwe unya nago noko na amani nafune ekitufu fox zaduka tachali na yakwesa Cutie Kaya muloza mbalimba ero yazara n'okuzara uyatuke wange nezara uyabere wakayanja litezara eno yabere wakayanja yalitezara semukuto litazara uyaje wange nazara ngero nga makayanja ina waka zadukira wange zizino nachali sabaza dogs zamwe zemuwana zada wange tachalina kati bagamba yazala munange yajja wano yaliddawa semukuto oliwa uyabere wakanya ngatafuna lubuto
Wezaduka tezetaganya kugobe yasalirawo tugenda maaso mwe mbagamba, and I can guarantee you odo omusajja tugenda odo omusajja tugenda kukyusa lifestyle ye ngenda kogende Brian White Foundation. By the people tag Brian White waliwo ebintu ebimu bwana musajja akoze ebyamagero ne muzoli. I know Brian White can turn this artist, he can make him a very brilliant artist. Very brilliant artist. Share this video. Very brilliant artist. Touch Arena 70. Watch his agua because the program was based on focal. Focal, just focal. But Abasumba Bagama to Western Weda. Kutikai was doing better. Kutikai needs help right now. Omraizo Kumutuza, Namu counseling, Yakulacha, Bagina Mukanisa. They have got a testimony in Sasuli. I'm Sajati Agamo Gena Gwendagama Chameleon. Nekamio Mamulete and Kera. Here's our community. I'm ready to take him to Yoseko. Program yenekula. Why do you think what made usasiwachi bundi bakanja yagwe 77 dogs? Tebalinda na wachi yagwa program hii because it was mwana ndabi omusajja artist singa bamukuba bamuyingiza akadukulu mwana, a big artist people, a big artist chanya imanga mwana ji abakazi bafuyisa, but not today. Not today. Never fujisa abakazi nga bafuyisiza ddala bati. Nayimba abakazi ne bafuyisa. Na telling. Alright people. Buna bonna buyimbi bamula basole bufefe busi. Mufanye bufikifa maika. Teri agenda kunyumira bulamu nga kirika ye. Yayimba nga bwa. Abakazi mabele gabe songola kali kabagala kuduka kupasuka mbulega. I let this man that. Zemanyo muyimbi ne waweza myaka atani dobo serifa. That man can still be a great artist. All he needs is help. Promoters, where you there? Balam, where you there? Keti, where are you? People, omuyimbi ngoyo ngomanya ina kutale ndigamwe ba promoter muvayo ne mukola akavuruga. Let's help Cutica ye. Tumufunire nyumba, tumufunire akokulya, tumuyite ku kivulu. Tumuye kakadde. Promoters, mwenga timujja industry temujja mu bujja mujinyunyuta. Because you need these musicians and artists like that. That was to feel this that's what. He was a very talented artist. They felt like a nobody. Well, your facts they are fanga tap kubango hit song. But we have a talented artist. Akuwazimelo de bakazi bafuyisa munsa. No one can even help him. Give him a collaboration. Mugambe jantu mwana artist mana muzuke wa mamutulu ne mwana wale bana Uganda best tegira mwana artist. Go mutulu na muchanga bwa muyimbi munamwe that such mukategole ngeyo. When some of you are just even battling. Some of you mwe mukubattlinga bubattling na career. You just battle mumi andaranya. Ne uliyote ngimere kuchitika musajja weddobozi. Ugandans muli kuchi mwana abayimbi muli kuchi. Aba muyimba nagasiya. Ndi alright people. DJ Michael inabera nani? Abera ne no mgaga wange Brian White. Ndi alright. DJ Michael musajja nga wakuwa kusente. Kulaka yima ne tutika ye. But nangi people mwe empowering mwesike. Musajja bwatu ni mulaba muyimbi munamba kubanga omubbi. Embe ni bagamba babadde batala sibanya konula tala. Mbera. But you can still stand up. Jeff Chiwa. Recruit this man. Talent echali mutefanga. Muteke musende. Owali baba kayimba akamuwandikiro nyanyimba. Dengula afuneka concert man. That katika mabuzi. Uye katali mugamba mkwatide matala. Era mulina motoke mukwetu wandike rest in peace, rest in peace. Okoze wochi. Wali mu music industry sawa zino during his struggling times. Okoze wochi sawa zino ngochamulaba aliawo. And you're waiting for that particular moment to say rest in peace Cutica ye. Sama unwa hypocrites. The whole of music industry are hypocrites. Kani mulizo omusajja afe. Mugabe rest in peace Cutica ye. He was a very good melodist. Suck your mama. Uno go suck your mama. Obo ina talent here. Suck your mama. Mulinza afe. Mujay, rest in peace Cutica ye tuandike tu postinge. If you share this, so if you 100 likes equals how many players. Ajoli agenda kudda. Full of too much nagirism in the music industry. That is why sometimes abayimbi siba wale speak too much nagirism. Ebikenzo lirida wa
yamba ku musajja ali ku top yenna jango yambe bebe kulu where you can give them man a collaboration tasobola kubeera that kind of tasobola kubeera mu ebyo tiriyo omuntu ayinza gamba nti mwana sajja katukobe kukolamo mwana akasajja ngako uyo bamukute muwulira asifuse mubbi nze mbagambire nothing mugenda owulira nti bamutaasiza mu justice badde genda kumutaba agenda ku mipiira ebipiira ne babitaddeyo byatulera bamwoke isawe tebocha ndibocha kudikaira babocha muntu wa bulijjo musicians, you need to wake up people. Omusajja bagenda mukuba mutebusi. Are you waiting for the man to be killed? Which video shoot? Tolabe kugune kwenye TV wa mtu waraganya bamuyingiza akadukulu. Balinze Judikayo afe bagambe was a good artist. Sajja agenda mu 77 dogs was mwana omusajja ali akola bulungi nyonse sifabira Judikayo kwogera bine biri musagana kubyogira ziba nabaganda bimbamanyi ne banyina bino bintu bindi ku mutima oli ali mu buchali mu manyi bintu bindi ku mutima nabamugula mu siddogo no siddogo yava ku treatment siddogo yava ku treatment ne bamuteka mu kino ntiba kuloga teri amuloga waliwo birwadde ebimete bitukuba ne bigenda ne kubwongo no chankalana. Too much medication sometimes over kuna danga tell me medicine baba kugamba ode kuchiro this man needs help promoters chicha muganda okola chicha muyinzo okola ndi musajja ngoyo muwaya akavulu mwana ne mugamba nakavulu kugenda kola mabayimbi bayambe to stroke Judikayo because some of you manyi ngokozo lima ne Judikayo limba that's platinum lugenderawo cells wagulu chiwanikirawo kwera bamutibeke biyimba tebinyuma no musajja ngoyo nakubira kakola simwana ero gwenda mwana gaba kayimba katambulira ddala tasobola pasa kanja kuvayo kuyamba Judikayo yamukozesa kajaba abapasta yati bakozesa bukozesa abantu kapale bamuwe mitwalo 7 recent yali aka mtaina wasula amoti naja namuyamba namwera osereza maiza mukazi we yabera mu 77 dogs ichi gwemba yali mu 77 dogs ngali bulungi we bus scouting anga abantu abayinzo kwata ku mitima y'abantu. Why are we talking about Judikayo right now ngatanafa? Because we are concerned muyimbi wa fe wagwanga wa amani ani atagala Judikayo anatubiza kunyimba Judikayo. He's a talented artist. We are still concerned. But pastor bakola kibaite ekigero ekibalone bakuba olula ani Judikayo nga answer yao ndi bamubira ko kayanja sajja badato banu bulwadde be ya bakamubika ke mirundi 3 Judikayo afudika nafa Judikayo afudika nafa kugamba bato za zalwani. That's a person is symbolic. Usoro muteka mu kanisa na testimony ngene kwa yatukwata ku bantu yatuna katika kusasaka kitu kimu wabana tochimanyi 77 dogs program yakayanja je yakola ya singo jitu nali Judikayo uyarokoka nze nalisira babintu bya pastor kayanja ku ulaini bino Facebook byakolanga nzo nasoko kulaba ku bintu byo musajja nga Judikayo ali mugundi yagambye alokosi nganze na uliranga pastor jakoze cha amani ngambanya alokosi era yasinga mzimbabuli. I want that pastor to come up and support that man again. Asura mu nyumba ya girasi avuga si Benz. I want him to come and support him again. Oyo musajja yatunda 77 dogs. Why do you think these dogs ran away from him? Nzenzirina nafuna amazima nzenzirina the 77 dogs watch nzenzirina nzeni nekitufu eyalina ensanvu mu omusanvu yasigazemu ensanvu mu omukaga zajja wange eyalina ensanvu mu omusanvu zati mwe mubato bagamba mubagambe yarena kusomera mu verse ofe yakutonda zonna zaddukira wange eno yazala nona bubiri negamba otuwonyezza byebyo yazala bubiri negamba otuwonyezza olid negamba otuwonyezza zona zaddukira wange sajogera amazima mwambasajja bano mubatya musumba kamumutamukuba avuga Benzi golofa nomusajja atunda TV twagala kumanya yakoma wano omusajja oyo now that the man is stealing seriously olabya ati nabasajja bakola tebikwatagana yagamba nkusabidde mukama agenda kukwatako ate gwe wasabya ndali kati uya bamukwatidde mbubbi because you people what you're preaching is false mwesanga ngamulirake ezinja mumashani kadda ne musimo omusingi. That is why you're rich. That is why you are rich. Nenza sibakiririzamu abamu because I know that is a business. Je mukola just okubera nga muugula abantu. If you man your hore, I want that man Pastor Kayanja
to help that boy. But promoters muyamba omusajja oyo abayimbi muveeyo kwata yo omutwalo gwe kyutika ye mwe ka collaboration ni mu performing ko kona yo omuntu ne talina mmotoka la kyalina omutwala yimbe afune kasente ateke mu nsawo ne mukama ajja kujula ajja kutera mu obwangu byonna byokola nze bagambi White Brian abanya Brian White boss wange nja kumukubira simu kwa taliko kuno na ye mbadde nkugamba kakasa fe Brian White Foundation tukimala uyu tasobola kuddamu ka tukimala uyu kyutika ife tukimala naterera mu line takwa boss wa fe rwagena maso nokuyamate muteka wansi na yoyo kyutika itu setu twali tweko mutereza mu line netumwe naba basumba bamukozesa ne bamuteka mu kamera ngate bamuyamba nze mumbuli ejali haina contact zeze na mumbuli nze mumbuli haina contact za kyutika esawa zina haina contact yone ya kyutika yembu yine namba yi nze mulabo omusajja ojo amwalikano ngaterera no muri mwa gufuriza kudda mukubba no kuyimba tese kwa kugula collabo boss azazigula kyutika his life will change but they just used him. They used him. Na bagambe mbwazo nazaddukayo. Eno kasajja nendo pya ngamba omusajja oli the testimony asoka kukoochinga wiki namba ngo recyclinga. Ajikuandika no recycle no gisome emyezi biringa bibuzo. Eno yangamba. Nene leta zinazo zonna nsanvu mukaga esigaze eji. Abani Brian Sebo oli muntu wa ku foundation ogambye ina contacts zo musajja contacts ziweleze boss. Ngena kwogera ko ne boss. Manyi boss wanakola chito kyaje olaba yamba batugumi. Abensamba gere. What about ana oyo musajja nabira ku podium mu Muganda ku dobozi lyali nezo cent. Tole wafagena kubbawo kino mbeera ye muletedde ebyo na mugula. Izira tinatete pol kali kaka ekyo tukimala. Tukimala. By the way, mano kuira ku boss wange wano live. Musoka mutagire ku boss wange aje twogere muko wano. Mutagire Brian White tukimala kintu tukimala. Tag my boss. Mu presenting ro musango mulenga people muberenga mutaginga Brian White Foundation tukimala abasajja bakoze omusajja bamugire nze omusajja yayimba nga wano nasoka yimba buli mukazi ali ku live kuno mmanyi njogera kituufu. Chenjogera kituufu wakayimba nga abakazi ne mufuyisa mwenna era manyere dobozi likyali wasolo kuliko teso obulungi nafuna akasente nalabirira family ye naffe natulimbira obuyimba obugendo tuli ow'omwoyo. These are the same things that tubagamba ffe tujja ku empowering aba youth na kubayamba, but as much as we keep helping people you keep never mututeka one step we shall not stop. We will not stop ku foundation tujja ku oyo musajja oyo. What's all mutereza? We keep helping people. Ne mutuyisa amaso. Oyo. Mutagiye boss wange wano. Mutaginga Brian White oya chimalo oyo. Sajja bamukozesa kwese. Embwa zadduka dda ziri wano zangamba. Olipenga asumbira bwerere nemna enjiri ye yetambula. Gwenjiri josoko tuzisa ko yinga. Nonkubira simu ne kugamba oli ote. Negamba ndi mulungi. Ndate njagala kujja mu kyacho ngambe mulwadde omutego nnoma. Njompa emitwalo ebiri nenso kansinda nonteka maka gundi kama sinyalaze n'engweri. Zona ziri wano yasigaza ezali osamu omuzavu nasigaza era mu mugamba akasajja kali kwita tikagambe kayine embwa nsanvu mukaga wasigaza ke musimanyi yasigala. Nezo nanzira bawo. Kali wasigaza aki. Mukozesa abantu. Wali wagambe nze nafuka teri atafukanga mu mpale ngo tali ayimbi. Yafu aba kaza mabire kesoka gamu zibrazilo ngazi barune zigeno kwabika nene gadde ateke mu sending order nga amazadda ku stage chali yali muzibu nnyo muganda wange nze mu manyi kageze ayine doboze anaji awa bakaza we mukiririra aw tag my boss baby kati Brian White today is a man. Tag my boss. I call him. We discuss about these things. Mudabuza wo doi abasajja mu bagambe bavuga buvuzi bumaloka bagolofa na kwata baada babadi bakoza makanisa bakoze wochi sajja mu bagambe mwana bino bya kisiru mwe man of God yakola dagano na fe tuli basitani abasajja mu batereze mwana muto bagamba baba isako golofa muli afufu
no olaga mikudika wazima abasajja mubagambe mwana muda kudda omusajja wa mufe tuli basitani ate yali humble nnyo. He's a very humble guy. Oyo guy Zimbabwe yatuchimala era oyo guy tasobola kukola lulimba ne tutatambula yetagaja sikumuyamba. Video shoot kanonye mikiru mukutagingira mikiru muganda wangu oyo mkulaba bazinzo funa cute kai basiru zabakala kwa muziki na seze nkasese bula mwana balizo omusajja walifa tali muyimbi na nzana kulinya ku police muyimbi bilishimbi kyonna kiri mu nyumba ate ebikazo nabidi kali make up ya bikulu kuse ko dali mulibye kwese bidize shenda byambale kuna bijye biyimbi agasajja gali eri geso kontula mimisoko dojajaga muyimbi munayo awulida akoza mweterera kinza kulinnyayo bize ebyo bizo sese bula ka industry kan sese bula ka industry kan saga toyizana kungamba ebya kisiru mwa musimanyi industry muziki wazimbala babula bilingamba look at these people calling themselves a bunch of musicians tebali nangundi baba Mikiru oyo musajja mutagize boss wa boss taliko mwana kirabika oyo tukimala era oyo mugenda kumpa mwenda kubira da ku podium anyirire atambulenga nafa ku speech empowering abantu ngatamba ne boss manyi wiki emajja kubateredde mindset kweta bino bintu byabavubuka mbuyira garaga abogara minoso wa era atula bawo ono musajja ali hambu nakola ebibi ate agenda kubbachi sajja babbi sajja mubagambe ko sibasumba bokana usanga ne masheka ngali mwe bitubye kiyaye muisomere mugambe muganda wange what are you doing I don't call pastor because they bicha one teri muntu gwatera sende magundi wa Paul pastor za basajja tebantera mmere kusugundi yanjabo baba bafuna mwenda balwe kyetagisa mbafuna kadagina kudamera mkwesa demo amusabire ndi kutukusabira okulikedde ko mera mukama koledde binje yo gasiya baba fundira baba scouting ano social media babuli yaguli kyetambula guli bamukwatide gundi bwadinga bamusika bamuyita ndi ayite mu kanisa bo bakola amawulire abasajja mubagambe mwana mwe tamusirika abasajja mubagambe n'abakazi mubagambe abekisiru mu gwanga lya family nyama mugambe gwe you're false minoso migambani sajja mubagambe abo bamukozesa bakate ko face ye nebagana omukubisa ne kamyoni akola amawulire ne kamyoni amugamba ngenda gwedda tikamyoni asobola kukyogera si yabe n'ebintu bya kanisa nabira banga byali stage managed mboka million ne kamyoni ovulaba nadda mu week edda mu 77 dogs kyajja kali mu kabanja agenda okugusala where is kamyoni has been at the podium right now kabanja badda mu yamba ki abadda mu yamba ki bakozesa bukozesa nakoyo kamyoni kamuna agamba yitawo nga bakozesa nga mukubendu leka mino laba lokosi mweka mino abantu bayinza okuleta mu kanisa abayaye bangi anati stingoyo mnyiwa sigara hadi stingoyo akubalaga hadi stingoyo ali mu mbera bweti ne bweti laba lokosi asoro okuletera endiga nga 10 kamino laba lokosi kapero laba muyayaze bagezi akozesa abantu nga abo epenge bulese mu kanisa asoro okuleta yabalala nga bibatu not today tubiganye kati bagenda kumita mu kanisa de bamusabira mu deliverance bajita sebanyi deliverance sabe bajita deliverance bibogira sebanyi deliverance wa delivering ko bazo ku delivering olede mu komera wacho wa mu delivering ande manna muteeka kumpinga alima namakula ono yali mutabani wo kritika ye muveyo katete badnage katumula baga mawuli agatirika ndino gasamaza abantu kritika isagara cyogera bubi kale kaneweke example singaze obanyizo jewe dako kunzi kuba mwiza gamba atogera ko si yakireta kritika inageza afuna obuzibu ojja kubalaba abayimbi ba posting waze bopobimba bwe nina kuma inofuna chenywa sure
Embwa nazadukira wano sina na chazirisa. Bazigamba nze ndiko. Kayanja asigazayo n'embwa n'emu. Ngobisa penge ngo kayanja. Simanya ngembwa zadukira wano. Wasigazemu. Ngeje chirinze need a cool breeze. Not today. Temubikiriza abasajja mu bagamba abasumba ababbi. Not today. Mama shika ngaba yaye. Not today. Bambala masuti ga bei mwana. Bavuge motoka ziri mu girasi. Niba kutesa abantu. This is the same thing I was selling on the tell my sister Tina. Ndipenge ebintu byankola bino nze mbyekozesa. Nemwe egendeze nnyo nga banna program ziba kozesa nti omusajja asobola okuteekawo tunde program ye TV nakuwa emitwalo 3 n'agamba kala katono because what happened to my sister Mary Luswata, very talented woman, yani badde akozesa oba talent ogikozesaamu ekintu ekirala, but weshi maybe she should have done something else. Ne bamala omukozesa ne basuula ne brought Tina ne bayinza omukozesa ne bamusole mwewale nnyo abantu abo bakozesa akozesa n'akulekamu nga kikali n'akuleka nga repetition ine want wakutadde nga walemalira ddala olyawo. Say not today. Tokiza abantu kukozesa kayanja akozesa abantu. Not today. Ulia ka breeze. Magana yango yizo kunsabira delivery kimubino. Sango mwa. Ate banyirira. Banange banyirira. Banyirira nze mbanya basumba banyirira. Nadda wali nataka ko bugundi bwe ku matu sakso wanyi babita bya bino bwoteka mu boya. Nasoka ku besuti. Nabya nabamvunulira nga ebintu byonna mukama katonda wa Isiraeli. Ndaka sana uli yakyutika inga bambi bamugamba. Muntu kyoyo kati tino kucho kugera ndikamiyone muntu kyoyo teri muyimbi yakugamba ogenda gweddalo ne mulaba bambi wamegera kuba bali kamilioni akuba. Kuwamanyika milioni akuba yembegere ebintu ngesa nagamba naye nkyogere ng'obukadde obusatala bumuyita mbambi musajja wattu. Pastor namutunulya namugamba ddiru kye yakulesezza gwe. Nagamba ne babugamba tojjukira mulabe video ebamulowooza nnimba. Not today. Kitu kaina abanga yagala okukyogera nti kale Pastor namugamba ojja kukyogera weetaaga obukadde busatu. Nakulese kutunda program namegerera mu kiuti yagamba yali kamilion nachogera nnyo namugamba yali yali kamilion nakendeze eddoboozi yali kamilion tenze mbalimbi banna yali kamilion ngeza ziteeka mu nsawo kuba kimanyi kamilion akuba era yajja musanga ekkanisa mukubi ne mune amana nali obukadde obusatu naddukaawo Pastor mulimbalimba ajja kukuleeteraga emmotoka nkutwale wano osobanye obeere wano mu amateekere namba yakitukayo mu inbox abakiwedde bonna babba abantu. Nze banaye mu video nsagala kubeera nga nangira muntu biki nayenze kyembabuuza mu mwenna abali wano bajjajjaffe ababeeranga abana balokoti bandajja bo bali basiru bo balinga basiru. Not today. Nze nabalaba nekaperera sozamu kubaawo naba nga talina kyakulya nedda ku street banne bamudduukira ali mungeri ali bamulese matusendereza abantu. Eno gyali asinga okwesiga naye kasita yamuvaamu negamba laga gwokuba muganda wange ali stage managed yali agyesiga nnyo ngera buli vanjiri lyakwata n'asumulula eno yo ng'agyesigira ddala yeesaka abantu bakamiliyoni ng'abo emusakiro yamuvaamu nejja. Musaaga n'okusaaga muwoza amaanyi ng'ajjawo yamala mu kanisa ng'agirimba ejja kufuna olubuto weyajja ewange yafunirawo eggwako teyeteeke nagenda mu ggobe yamala mugundi emyaka emeka yafunirawo eggwako ogambo yakyalina amaanyi.
laba Max yali yagikola laba Max yali yagikola laba kyali akoze Max yagera n'asooka agiwugula n'agiteeka mbina ebizigozigo maama lususu nozoka tero abera ntadde ku treatment egende dda mu kala yaayo nozera laba ebizigo byali byagiyokya bonna baleeta ebizigo byabwe nembiwuliriza ne baŋŋamba omusajja atuwa obuzigo bwe tugira nesikiriza ffe zonna zipeerusi nozera abeera agenda dda mu kala ebizigo byali byamwokya tebasajja mubagambe not today. Avuddeyo mikirwa mujjeyo naye nga mbabuulira baganda ba mwino tereza mu kintu kyamukkiza abasajja ngabo bayimiriramu. Tajja mubagambe kino kikyamu ne kino kikyamu kantobe mubeereko bulafuna ku mikirwa nine namba ye wano kamukubireko mubeereko ampe cutica equal ne cutica yawe mugamba live ampe ku cutica yon ani yagikubyeko ne namba y'essimu njagikubako ndabe kali akana kensanze wali nenkagamba nti nine edduuka lya Adidas kumi wale njala dikaleetera mbuleetezi njaka texting edda olunonye namba ya Mikiru edduuka nga ndijja wanze abakazi balabye Mikiru Mikiru uno mukubira kwali aleke kifaananyi ky'embozi buli omu mulina bampita kabaka penge yo Mikiru omusajja omugyeyo lindako balakuteeka ku muzindaalo lindako beerako oyinza n'okumumpa nenjogako ne cutica ye wano balakusooka kuteeka ku sipiika wano omanyi mwana abantu b'okuzana bano atife abantu b'ozana tubeera ne waaka baganda bange balasooka okuteekako wano Mikiru asooka atubuuliremuku kitambudde kitya Maje wangi omusajja omugyeyo mujjeyo ku police natete muganda wange basabye sente meka ebintu bibadde mu bya ssente naye omusajja yamuguddeko omusango twogedde naye wabaddewo n'abantu abalala abazze oluvannyuma n'omukulu MC Pase naye abaddewo MC Pase abaddewo naye abaddewo cutica tulina okumanya si mubbi ya naye ye obulamu bwe alina endowooza nti ali neglected bamusuulirira abantu bonna abamukolamu akasente bamusuulira ne bamuleka wali ebbali omuntu yekka gw'amanyi ng'omuntu amufaako ye mukyala we gwe bayita Pretty Glo oba mumanyi lindako Pretty Glo yali omuyimbi ye mukyala we angambye ye mukyala we gw'alina kitegedde naye cutica ye kwegamba ekimuleetera obuzibu kati enjayi enjaga ne walagi kati ekisooka takola kati ate apangisa n'omukazi ali lubuto Pretty Glo yali lubuto essebo ofuna bulungi kati omukyalo oyo alabika amuteeka ku pressure kuba n'omukazi naye mulabye embeera gy'alimu si nnungi amuteeka ku pressure y'okunoonya akasente okulaba nti ki ateeka ekyokulya waka ekitaliiwo kati cutikaye mu bino ebyokunywa enjaga n'okunywa walagi yatuuse sente ne zimubula nga talina kyakukola ati njoza enjayi nemulimba nti teryamulaba owulidde ku ssaawa 12 n'ekitundu emboloka y'omusajja eyo gye mwalabye aliya wala bagita aliya kawondo n'agikunyuulamu akataala owulidde amala okasika
ng'omanyi omuntu ng'oli haayi tomanyi kigenda mu maaso alaba abantu bamugoba adduka akakwata akabakuba abamu bamuvaako ne babaawo abamulemeddeko ne bamukwata bamuzzeewo omusajja ekyambi omusajja abantu badde batandise omukuba kuba mbu waliwo abamukubye empiba bina ebino bula birina kati waliwo yadde akutte buloka agenda ogimukuba omusajja n'ababaga nti mutta muntu owulidde okumuyoola ne bamutwala ku poliisi e Busega ne bamugya ku poliisi e Busega ne bamuleeta ku poliisi y'e Nateete naye kwegamba abasirikale b'e Nateete majority baadde tebamanyi muntu gwe bakola ki gwe balina waliwo nabiwudde nga ndaba abantu batandise omufuula ekyokuzanyisa ku ki social media nengamba omulenzi ono kamuwa obudde bwange kuba pegi ffenna ng'abasajja twali tubaddeko mu mbeera okitegeera n'otuuka n'olaba ng'oli wekka mu nsi nengamba no wabaawo omuntu yenna amanyi omwana ono waali andagirire ŋŋendewo good enough MC Pasi nampeereza message nangamba nti Kyutikaye ali ku poliisi e Nateete nemvuga akamoroka kange mpolampola paka wa Nateete nentuukawo nennyonnyola abasirikale bambuuza gwani oze nze mumanyi bumanyanga muyimbi naye njagala kulaba muyambye ntya ekirungi ddi omukulu osiwe Nateete abadde musajja mulungi nnyo kuba wambuziza nangamba nti ono yani ng'olwayita abantu bamutono nemuga oyo yali muyimbi nemulaga ki nengugulinga oluyimba lwa Kyutikaye gwe bayita Jinkeese nemuga yono gwe mulina omusajja atewuunyiza nnyo ng'omuntu gwalaba mu vidiyo ne gwalina wali banjawulo okumuyita ne bamujja mu sseero n'amuleeta mu ofiisi ye kati nemunnyonnyola nemuga Kyutikaye nze bampita Michael nkulaba bulabi naye kiki netwogeraganya good enough nababaawo abavubuka abalala abazze badde basatu baddeko ne muganda we yeyanjudde nti ye microphone lyerinnya lyayogedde netutuula nembagamba nti naye tusobola okwogera n'omwami oyo netulaba ekigenda mu maaso ne banzikiriza ne bampa essimu y'omwami ne mukubira essimu omwami n'aŋŋamba ali wala tulabagane nkya ne mugamba munnange jangu twogeraganye tulabe kintu kino engeri gyekikola ki kiggwa omwami n'aŋŋamba mpaamu essaawa emu mpaamu ebbanga wezo ne mugamba nze wendi nja kukulinda tenga olunaku lulamba ndumaze ku poliisi awo omwami wazze netula ntegeragana omwami n'aŋŋamba ye kyayagala abamugobedde omuntu omukwata bamugaye waliwo ayagala emitwalo 10 waliwo n'omulala ayagala emitwalo 10 nti n'ez'okuzzaamu bakataala mitwalo 5 gye mitwalo 25 ne mugamba muganda wange ekizibu nga bwe kyazze okiraba kiikino ne muganda naye n'omumanyi naka simumanyi nze naleese mubbi omwami naye ne gwe kumulaga vidiyo n'aŋŋamba vaawo naawe ono ye muyimbi koze y'ono gw'otadde wano omwami n'agamba ensi eno nga mbi nnyo ne mugamba munnange n'aŋŋamba y'ono koze y'ono gw'olina wano benga omusajja awulidde nga kimukutteko nnyo n'aŋŋamba omanyi kyoba okola nze mpeddemu n'amanyi nti dde y'ono Kyutikaye omuyimbi koze y'ono n'agamba mpeddemu amaanyi naye bali abavubuka abamugobye ebiki ku kyalo bo bajja kwagalamu akasente nze saagala kintu kyonna ne mugala tukoze tutya netutegeragana emitwalo mimeka 15 nenjibala gundi ataddeko sente epase naye ataddeko sente netugatta emitwalo 15 omwami netugimuwa naggalawo omusango Kyutikaye nemugjayo netufuluma netuvaayo right now mutadde waka mbadde nvuddewo nga nzizeko wabweru kulagula buntu ekitegedde anjagala omusajja anaabe alifresh ngaddeko mu mbeera kubanga ye mukyala we agenza azzeeyo bangaye bapangiseeyo olwongojja ekitegedde anjagala omusajja akakkanemu naye kimulabyemu nti tali seeti bulungi akyalimu oba ekiwuggwe nze mugaa nti n'oba oyagala kuyita mukyala wo kujja kisooke tumukubira essimu ajje naye asule wano nga njagala akakkana agane kudda ku kyalo bamulabire mu kifaananyi kiri kye bamulabiddemu omuntu tewuwo kati naye lwalina mbadde mulese waka nga yeeyonjako afuna ekimu ewuwo ali waka wange we mututte wangi ali wakawe wangisewo ali waka wuwo we mututte mbadde muleseewo Miki tusobola okwogerako ne cute oyo bwe kiba kiyoke kwebudde abadde aŋŋamba mukwano wenzirayo ewaka ngenda kumakinga point ndabe nti ki omufuna oyogereko naye yogereko naye ku vidiyo atubuuliremu era ngenda kuteera akasimu nga nzeeyo ewaka omufune kigenda twala dakika mmeka ngenda kuba nkutegeera kuba ndi ku live kati lwakuba kyabadde alemerako ayagala mutwale ku
ayagala mutwale ku church kyasembye okungamba nga nveewo waka nga nveewo waka abadde ayagala genda ku church ku Miracle Center ewakayanja tereza linnya lye banze badde muganti no kakkana ewakayanja nze badde muganti kakkanamu muganda wange n'ekirabika alemeddeko era nyiza okutendewalirwa edde ekiro ne mutwala ku church kuba ndaba kyayagala bamubuuziza nti owuli oyagala ki ssaawa zino aŋŋamba kimu njagala kgenda ku church atereza erinnya lyani eriryembu erinnya lyembu nemiki mbadde nzagala bw'oba otuuseewo munnyonnyoleko mugambe ndamugwa omuntu wange bwati ne bwati agala kwogerako kko naawe muganda wantu oyiza n'omuntu wakuvire ntwogerako kko n'abantu wano ngenda kikola muganda wange nga nzizeeyo waka mpozi n'ekirala abatamanyi mwami ono eyamentalinga abatamanyi mwami mikiru yo omusajja eyamentalinga bavubuka betukuze nabo era gwempa ekitiibwa ku kyalo zana fena kwe tuzaaliddwa era ye musajja eyamentalinga n'abeerawo ozera babulira bulasita kubeera gowambangula nogamba muganda wange obbye nnyo obumyu lekerawo okubba obumyu terera mulayini mwana wange naye kuvadde era lasita mwana ku mutima omulungi gw'olina nakulaba dda sebo miki kati bw'otuukawo ndi ku live lasita mubuulire mukayinza otwogerako kko naffe omutuwe ku video wano zesobola okusikamuko kayalaawo n'omutuwa ku video cute kale sebo kale sebo osooka omuguli awo bw'okulya lasita kale muganda wange sema kale muganda wange beera bulungi sebo amina sebo kati bannange bino byensiiba mbagamba ono omwami bamuyita mikiru mumanyi ku Facebook yabasajja benkuze nabezzana ansinga ku bukulu naye nga bebasajja abatulabulanga tuli baneiba naye katino kikuwa ekyokuyiga nti yavudde okuba yakoze post ku Facebook nagirabye nagamba alina ekontakti n'omusajja muyambi kulabulaba n'omusajja famire eteri avuddeyo omuntu amuyambe just from nowhere kati amututte n'awakaawe nekino kintu abamuyimbi mwe temukibala kibakuba enkwe terina muyimbi ayinza kulinnya ku poliisi ate nga omusajja yamufudde ekyololero ku social media owedda kwali but a normal person very from nowhere mwana from nowhere man najjayo omuyimbi alina embeera ye gyayitamu mugiwulira kati pasita wuyo bamutwale ku kanisa aterereza erinnya lya Kayanja aterezemu erinnya lya Kayanja naye nga ate talina sente talina kyakulya kino kyembagamba waliwo ekikyamu ekibeera ku bantu talina kyakulya abadde mu position enjakula akataala mukazi we badesimanyi pretty girl mukazi we era bino bambalidde bingi badesimanyi pretty girl asobola mukazi wa cute kaye nti amuyinamu n'omwana amanya hilo olubuto anyway abantu balina choices zaabwe mwana naye ate kati katulindeko mika amalo vuge mmero kagitwali waka mutuwe akatete pasa kanya ndiolo agendayo atereze erinnya alisabire ate kaenda stupid idiot is this is why I told you zene mukwasa Brian White amutereza tebeta agabino mbate wozizo omusango mu uyo ne mukwasa mukama wanga amutereza atereze erinnya Uganda abantu bakyali abalina emitima emirungi bananzo kyakabinyo mwana kabine ku bananzo tuweka na kawaya sinza kutamba benanzo ka platform ka ne benanzo atenga simu yote tisobola kusika kichi togera ku kina ateka kyo omuntu okuveri na akuyamba tekira bikalabika ansama uyu ngomsajja mulo kati budda nemba mwogede bogeziri nyantono yaine nengo mukubira omuntu uyu I'm informed. I have people on my phone simwe jude nenjikuwa mu wikiro gikeberamu onzo sange byama nebyama nabagambi waliwo ensonga wakyembwa za mudduka ko nezijje wange bye bayita man exclusive mika jivuge modo kagendewe kwa mtute wegenda kunaba amutu watu nnyonyoleko wano exclusive ngomukaza adda ku radio TV station ngagamba tipenge this and this kumanyi gendina let this man go home and drive and atuwa musajja togereko naye ku video as simple as that. We don't need to get microphones and the videos into games when you covering for any BS any TV tetusaba bisobole tetucha bisobola tetucha bisobole ebintu bino no kulaba
Nenga nenjaga kyekola abayimbi bannange. Kata tuli namu ebintu ebikusumbuwa, toyina kasente, utaddemu ate enjaga mwana. Oyongera kumukwasa boss lero yabuze syamutegedde yabaddeko kono naye. Katulindeke ddangira kubayitira kyutika ye, wasoke tuveeko ko tulinde kyutika. Agenda mumbona, agenda mutwala waka kunaaba. Agenda mutwala waka kunaaba. Amumpeeko. Katagenda kumumpa ako katono nina konda be. Ate enjage ekozesa ebintu ng'omuntu aleeta yinaamu ssente. Nena muyimbi yagambye nako nti this is petidde na nnyo nti mukazi wa Pretty Guru kampo singa Pretty Guru mugambe bambi kulika. Tuzingene bukamina mu this is NBS report, this is W. Tukyabisobola. Creativity. But it's creativity and being creative, you can simulate what they call news. First hand information. That story will run in newspaper tomorrow. We wait. Here. Kati abantu bagenza ku YouTube checking of views ise. Bana mshaika ka video kayenka ngena koma ne mic ono. Kajira jogera ko ne mic ebbali making sure nga mfuna ke exclusive ne kitu kayiwa no ku video. To nabiranga nja kulwako kunyowa no. Joni katwe kwali Kalungi Marax. Joni katwe kwali Katwe tubabuzeeko. Tutakubeka tubabuzeeko tulinda kitu Jona iga neja gange tumaliddewo abantu mwana. Mwana. Enjaga yekyekola abantu. Ate nga toyinaamu ka sente. Why should we come up with the cameras and Kampala sawa mmeka obudde bwazibedde nzirikizanga nnyingi nnyo wewe Kampala sawa mmeka sawa emu Alright people, kaligera ko bole cute guy, musoke muteka ko data. Malo kuddamu keno malo omunoonya. N'abasajja mu bagambe not today, tap the truth people. Uno tap the truth. Mubayimire mbagambe enough is enough, tap the truth people. Tap the truth. Tap the truth. Fashira, mani wacho oli wano. Every day. I know why you're here every day. Singero obera mwabo. I know why you're here. Otherwise, singa tuliwo. Kakomyewo bali bannange, mushalinge video eno yekendulika. Musajja mu mugambe zonna zadda wano. Zonna zadda wano. Zonna zadda wano. Olaba ne yanna maaso y'ebitanga. Yino. Asigaze embwemu. Munnyumizaawo basajjaawo yaye. Kamani nomutego nino gambe gundi amutwale mu gundi bagenda mukozesa kadeke mu mike gundi mugambe bagenda mukozesa. Nino kumbira mugambe tulitegeza n'agende bagenda mukozesa. Kati amawulire oli agenda gafuna enkera nti yabbye bencha babire ku 77 dogs bamweya kakadde. Mbwa aweyo kyawaayo. Let me call this man again.